Rose form gwe form mama ombonga kuma oba oina mbiri embere yona yona Joyce wamombi nkugama nti omfaliso guli gumu ogwa Rose form gulira mama ogulire koja ogulire senga ogulire buli muntu n'omwana okuba ku namba y'essimu eyo eyita wansi omufaliso gukutuka ko kuwonna woli ate njagala okutegeeza nti osasula omaze kugula bako nze hajja Frida Station manager agamba lino emifaliso egiri mu maka gange gya Rose form nene emifaliso gino gikolewa aba Rikings Industries Limited Embarada Emokono. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Kazinga kwe hajati eyaraba ne kaaba no mwana wa munono omukole ekyo haji okuze kubanga haji wange eyali omwana omuzenzo omuto eyegorode ategera bulunye songa ekintu kyakira bidanga wala aterero olina onsobe ntia we amangu ago wera bidende yogera naba ate balubaze wange baba afuse ekintu kitategere kike kiri yao ngarandi sokubairanga kugama sikutegera kali uyaezo otyo kuchifuna mubulo haji de magama mutontegera bwoba totegera butegezi cyo boyogera nayo iyo oyizo kugama mbuto tontegera ngatontegera utya kubanga simansiba nko muntu mu wotofu mu mumbufu musimanye mu wonge sinonye ne kigambo cyo kugamba sikira banga ko wagara kungamba abana bonna bari mu mbere batu babaloga bloze tolaba nego ekizo kine mugira sase bano mwana muto umanye katinga mulogati okutuko kubanti akufanana na yeranze na chiwakanya kiembuza haji nzi na chiwakanya mfanana bwantu Ati mfana ngo yomwana uri omwana uya kwa mwana uyu naye naye gade chenja ka kubuzi ka kumanya musajja kwena olinga akugamba olinga likaje ebikula olabe ko yine likula bahali kuba kati bwa mfana na chembo za mfana na nkuina ko luganda ndi mwanyoko ekintu okyabu sabanga bakusiruwaza omanyo omuntu bolwe nyo naye mtu ukechisera babe baranga babafana na kati no mwana oli naye ne bagamba nti yakufana nye nga ati bagamba nti amfana na naye ero oluvanyuma kyampedde mu mutima nagambye Nera mwanyokono abadenga jewa arabikanga yezala mukazo na omwana omwana nafa na sengawo alhamdulillah nebaza muti nafuna musa nengenda kema eduwanji soma mungu najiulira katibweka gadua chenkugambe chintu cha makuru olino weta go kusoma bendua mama baba baba tonna kula chintu chidada cha mwana de kuli muto sa kula bantu ndo mwana si uwo then simu sama nagwa Osana dua. Cile mana mana mo tono saja. Ate ana mana. Ate mana kapana. Ate ye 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 ye. Ate. Audhu billahi minashaitani rajim. Usaba shaitani yamba do mami wangi. Emuvemu. Ate mama kezi asobola kulaba ekitufu ayawule ko kitufu ne kicha. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Haja tusoka kugenda. Soko komeu. Nze nkuyise era abadde nawe kugambi soko komeu komawo tekiri ko bakipyo baki. Kino nera bide mbade nera bide kira bide jangu. Oya hechi beto ngamba obera gena kuda moyo no sense wo. Because I really not have time for no sense of yours. Ntege ndibyo nabyo yogera nenza akuyise nange ndi mutu mukuru. Jangu ti neno na Yesu ngenda rafi kimalire ndaramu. Nacho tikimalire. Ko tema. Omwana mutuka memo tolaba. Nda mimo tegera. Abana bonna bozadde. Wale wale. Aje. Aje. Sagala tugende wala. Zahara. Zaharon. Ati Zahara wali. Ah njagala jikino nacho tukimare. Zahara. Wanti haji. Yangu wake nayo ri aba akuyita nabanga ayita gwayita tuba ari mu dormitory. Ah yo mudia. Wendo sunge twali kuinde ke kongome wala mpage ni wala mpage. Haji. Osobola okungambira okyo badonga mba n'enzira y'omuntu. Yangu eno tolongobiriza. Kolina kyakola. Omusajja akuyita atowa ni kamatu. Sigwe wa muyise, sigwe muyise. Kino. Bera mukafa. Bera Zahara jangu eno ono mpeko. Twatyo. Mama kugiba ne umwana hali wa mwana. Au tumuite mama kwa mama. Mama ali umwana ya. Ye Nadi. Na kuya Nadi wa de Nadi. Kujja kolojja. Ejo tichika kukora. Atatuwa tewerega. Mama mukadi. Bo baba tebakuza.
nga muntu mukuru notula wansi owulidde bondo oyagala kunkwata omusala nga wansidde mama nawe lekano nda atoko woko mama utusanze wansi Omwana yagenze wa mukwano gwange
Kakati nga dwachi chikwangu ilo kukwata omwana nomutwali wa mkwano go nga waliwe ensonga je twagala okumaliriza. Na kugamba omwana tumutwali tugenda tugenda je tugenda. Ah jitongamba nga ko kunsoma ya jeni. Na kugamba singa byakwada. Aje tumanyi. Mube atu abegano na mwana kwata kiso. Ah tonsira ko bigamba. Aje omwana tayagenze bulaye. Omwana mwali era omwana agenda kudda. Any day from now. Aje omwana ja kudda. Tugenda kudya ne njagala ne aje atuwelekeleko. Aje ati waliwo omuntu akuwairiza ekintu mukazi. Chinuma ajati, ajati wamberera wonyo. Aji vya soso kuogera, mana ite iba David unji. Ayagala kudamu kutuchangalanya. Ajati vana inga wajagala umana wange. Inga wajagali dolu buto ajati. Ajati nomfako. Ajo gambo tiyati na kugamba. Ajati, ya doge roma. Ya mwani mwana ye nari mwye mbele, haba mwroge. Usigera. Nage padine unji za, nengati zara. Agano, ya dieni. Yenga ngana yachi. Tashogera ngana ku. Nse singa ya nangako. Tachuguri nangako. Aga katonda mungu. Ajati. Nyezo kwe wakani milala. Na yegu na musai guange. Chino chenda. Nza singo kwa gala dieni. Era tata wange singa wa chingamba. Singa tu wange ndada. Kupa hajati munange nage binuma. Mwa nango kubela unange ngari kubunkenke. Kubunkenke. Ngaba mwebuza. Ngaba mwebuza. Baiza no gamba seza muzala. Yes. Baiza no gamba na muja mudwari. Kwa bantu alabe duka. Akadelebo za bane abanyabaza gomese nunje ze kitibwa si balala bela Maruth Bridal Center ngaba sangi bwali ko Anet Plaza level 1 F11 bakubira ku namba za simu ezili ya once oyagala kupansa oyagala kugula gomese oyagala kunyumo oli mugore bwa ku service ku mukolo bela Metro ni mwenda bayina nengo ye ezaba na abawerekera benyumire Maruth Bridal Center Anet Plaza.